Omusumba Robert Kayanja ahwezinga bw'atwala ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala mu ggwanga Uganda ekya National Drugs Authority mu mbuga z'amateeka olw'okumuwaayiriza awamu n'ebikolwa bye baakoze olunaku olwa jjo nga balabiseeko kubuweereza abamera ku Center Cathedral. Oyo Abiasa ne NDA ebigambo ebyo binene bisasanidde ensi yonna. Biriko obutemu sina butemu bwokka, buliko butujju, sijja kuyita na butemu. So y'ensonga lwaki balooya baffe baasazeewo batwale NDA n'abakulu abo n'omukulu we mu kkooti era emisango gye bajja gimulaga gye yazizza. Olunaku olwa jjo omwogezi wa National Drugs Authority Abias Ruamiri ng'ali wamu ne bannamawulire bazze ku kitebe ky'obuweereza bwa Mira ku Center Cathedral era mu kwogera ne bannamawulire yategezeza ng'omusumba Robert Kayanja bw'abadde akola eddagala nga lino lya bulabe eri abantu. Drug Authority yagezaako okusaba abakulu bano okutuwa ebyo ebirungo biri mu ddagala lino ne bagaana, naye nga tukozesa obuyinza bwaffe obw'etteeka bwe lituwa ne tubajjako samples eziwera 10 ne tuzitwala mu laboratory yaffe wandegeya neya government. Twagamba omukulu Kayanja nti akantu ke kabadde atendereza nnyo nti kafu kachupuli kajingirire okuva olwe n'ajjako communication zonna ze tubadde naye kumala omwezi mulamba era n'agezaako n'okublackmailinga timu zaffe abamakerere bamwegaana nti bakolanga kuko naye era nti tibagezanga ko tunura mu bintu bye oba ebyo byaba bakora naye. Omusumba Robert Kayanja mu kwogerako ne bannamawulire nkya ya leero teyeganye kukola ddagala lino. Kyo nno kyeffe kye kyatuleetera okutandika okunoonyereza. Ddala mu Uganda wano tewaliiwo kantu konna ke tuyinza kukozesa bajjajja baffe baakozesanga ki. Yiina okusoma tusomedde ki ne tutandika okunoonyereza. Nga tunoonya kintu kirala ne tugwa ku kintu kye twalowooza nti kiyinza otuyamba. Era bwe twakigwako ne kyandituyamba ne ku nkwa tugezeeko tulabe. Twagenda okulaba ng'enkwa ezibadde 10 zifuusa 2 ng'endala zigudde wansi. Ne tweyongera mpola ne tulaba okulongoosa n'okulongoosa. Magezi g'Abaganda. Wabula ono alaze ng'abantu bano bwe bamuwaayiriza era nti ensikana ez'enjawulo zibaddewo ne batuulamu okulaba nga eddagala lino lifuna satifikeeti erikkiriza okubeera katale era mu byo mubaddemu n'okusisinkana ssettendekero wa Makerere. Tukira ntandisa 3 mulumu bazze after 10 days. Bwe bajja after 10 days ne bajja ngenda ku 10 ziiseewo ne tufuna meeting enda. Yalina okuleeta abantu basobola okunnyonnyola take off kyeki abalinga mulabo nga babikolako tebaaliwo waliwo abantu babiri bokka kati bagana olukungana nno tujja kutugasa. Musumba tuzeone emirundi ebiri kati mwemba mujjawa ku charge amino ku National Drug Authority judo obulimba bungi kakati mu meeting gye twatuulamu nga 2:07 zino ze minutes bano be bantu abazituulamu nga 2:07 January 2:07 zenaku meka katokuwa kwa 2:07 si zenaku 10 10 days from now mu bantu abatuula mu meeting eyabakugu e Makerere kwaliko n'omukyala gwe bayita Dr. Pamela Aboyo nga wa National Drug Authority. Sife twamutwala bali abakugu bagamba katuleete n'owa National Drug abeerewo nga tuzisivinga ebintu bino n'okubyanalizinga. Those are 10 days zennaku 10 eziyise. Ono era alambise ng'okunoonyereza kuno bwe kumaze ebbanga lya myaka 2 nga n'abamu ku bantu balina obujulizi ku ddagala lino. Batubuuza data mubadde mugikolekitinga mutya era Dr. Jean yangamba nti nabadde ku radio ne mpulira ng'oli agamba gundi obuntu bwe twakuweereza okuva omusumba Kayanja bwakola naga bwakola banaye mu nyongero obulala n'agamba mwe temusobola kwekuŋŋaanyiza kwemaakinga
totula bibuzo ne we marking mufune yo muntu ali independent asobola kuba marking che champa liza mu bantu bonane ngamba tugendewa e Makerere University tuba wandikire barua tuba sabe bajeba evaluating because that's the requirement. Wabula talemye kulaga nsonga zino zona jezava omuli abantu abamusaba asabire nkwa ezibatugomya okusaba tunasaba naye nzinzikiriza sija kuwasabira usabizi nze wange navumbula yakantu bepoka inzo kubayamba naye kabwerere reka li organic ye statement yangu era tujja kujiba what I said that day. Abantu ne batandika okujja okunona. Bwe bajja okunona ne bagenda ne bakubya results. Owange kikola mutwongere, twalese sample ntono. Ya bwerere tewali kutunda. Agumiza abanoonyereza ku kunoonyeza kwe baliko era nti bagende maaso n'eddimu lye baliko. Mulekerawo okuyiiya. Bw'osalawo okuyiiya, okuyamba, okweyamba n'okuyamba abantu abo. Bajja kuyita amannya mangi. Bajja kutuma ebintu bingi bajja kuvuma naye kino kikutiisa kubanga singa bali abali bayiya COVID X nabo batya tetwandi mufunye ekyokusatu tetuli batujju tetuliiwo genda kutaba na Uganda era tetugenda kikola ye Banna Uganda tebasaanidde kulwanyisibwa nga balina kye bayiiya. Wabulira agumize eggwanga kw'ebyo ebyamwogeddwako aba NDA. Ekirungi bazzeemu ne batwiting nti bakuba ekifaananyi wano nange. Omuntu ali hostile atakulagalana mumukuba naye ekifaananyi. So kyenvudde ngamba bwe nti ekisookera ddala ffe tetulina Mukene mu product yaffe product yaffe eri purely organic ekyokusatu abakulu bano bwe bajja baasookera nga baagala kumanya biki ebyo twateeka mu tick off